Ono eyakunamye n'atulaga empatanya. Ne Mukama Katonda, ndowooza yadde sibasaabirabye yakoze atya. Nze Eh? Eyo nze kasanalabye ng'akyuse ne mmanya abantu ekyandabisiza bayonooneka. Vidiyo eyo paka kati nkyakyevuma, omanye ebisirabi byefunye. Nze kasita omwami yakunamye, yakyuse bw'ati, neŋŋamba, "Eh, nendaba nga ekiddako sijja kubisobola." Neŋŋamba, "Ah, akavidiyo nenkajjako." Baŋŋambye mbu yagiridde ddala. Kiki kiki? Gavumenti anti esiriwaza abantu. Eno ensobi sigitekako oyo mwana. Ate nga omwami wenaaleemu. Nanti ye gavumenti Eh, okay. esiriwaza abantu, naddala NRM etufuga. Lwaki nti yakwata ebintu ebyandibadde ebikyamu netandika okugulirira abantu obutajoogerako, nti omuntu wavaayo ku makya n'avuma Museveni, Museveni tayagala kumuvuma, ng'amugamba, "Kankuwe sente ondeke." Ng'amulabamu. Ng'amulabamu. Kati kisikiriza n'omulala naye avume ate. Naye avume. Era gavumenti era ekikola nti n'omulala waavuma nga naye bamuyita, n'omulala waavuma nga naye bamuyita. Kakati oyo omwami eyakunamidde abantu wa gavumenti, ekyogenda laba amawulire nga Museveni amuwadde sente. Naye buzibu naye. Obuzibu buli mu kubeera desperate, nti omuntu anoonya ekinaamuweesa ssente mu gavumenti, kuba li waba yavuma aba takyasobola kuddamu. Eh, kituufu. Kati n'anoonyayo akapya kaba akola bamuwe ssente. Nasalawo akunamire Obuganda. Nga abantu tebalina mpisa. Ate okumanya nga oyo omwami munenyamu akenso, yagambye ayagala kukunamira Baganda, naye naffe abatali Baganda kyatukosezza. Yabayisizaamu eggaali. Yandibadde afuna gurupu zaki ez'Abaganda, oba n'agenda waliwa ku Masiro, ku Masengere. Masengere, ku Bulange. Eh, ku Bulange, n'agenda wali ku Bulange neyegiramu awo empale, n'akunamira Kabaka, n'akunamira ekibumbe kya Kabaka. Abo bakunamidde Buganda. Kyakunamidde Buganda, naye kati yakunamye abantu. By the way, waliwo ne figure ezikunama nga ah, ah, singa kabadde kasajja katinitini nga Nze kakalima. nafunye omukisa nga kaka nafunye omukisa, vidiyo saagimazeeyo era siyinza giterako balabi baffe wano, otherwise twandigizanyeeko wano ku lutimbe Abantu lwaffe. bajayisibwa bubi. Waliwo kati singa yabadde nga Frank Gashumba, obusajja obwo butinitini. Eh, Naye kati naye Gashumba baaba, naye Gashumba musajja yeewaamu ku kitiibwa. Yewamu ku kitiibwa, ate abeera akajjuza, alabika bulungi. So kyekyo kyenkugamba nti waliwo ne figure ekunamira. Omusajja ng'akunamira eggwanga. Omusajja ng'akunamira eggwanga. By the way, ono omwami eyafa, erinnya Lukodo, Father Lukodo. Father Lokodo. Yannuma. Omuntu ng'oyo yandibadde mu kkomera. Kati kikwewuunyisa media okulaba nti oyo omuntu akyayinaayina. Naye nze ninako abantu bemmanyi nga babakwata. Stella Nyanzi lwe yeeyambula, poliisi yamuyita. Naye bamuyita era teyakikomya, asigala akyeyambula. Yasigala kyeyambula, naye poliisi yatekinga action. Lwaki? Wa opposition. Oh, kati tukitwale nti Abayimbi, wayambala akantu akampi nga talaze nakulaga kabina, poliisi emuyimiriramu ne bagamba, "Oyonoonya abaana." Shiba okunamye. Winnie Ne Fire Nwagi. Baby bamugoba, twamulaba. Ne Fire Baby bamugoba, naye Fire Baby teyalaga kabina, yalaga bisambi, ebisambi ebirabika ne ku swimming pool ng'omuntu Naye anti awuga. eri yalinda n'affairs. Naye kyenkugamba nti tutandise okusosola. Fire Baby ne bamugoba ng'alaze ebisambi. Okiraba kati ono ogenda kulaba nga NRM esirise, baminisita bonna nga basirise. Olaba weakness eri mu gavumenti nti bakwata obuntu obusongo bwandibadde obutono, nti Shiba ayambadde mini mini, siti yeyambudde, ali mu Ali G-string. mu mini, Mini, yes. mini, ne batamukwatako. Doreen Kabareebe n'ayambala n'akunama, n'ayambala G-string Naye agamba ku mwoleso Kwaliko n'abasumba. Oguliko n'abasumba, ye ne batamugambako. Namulaba lwa Olaba kyekugamba nti gavumenti yaffe Ffe ku YouTube ebifaananyi ebimu babitugobya. Kyekyanti kyekugamba nti Doreen Kabareebe ayambala G-string n'atambula n'amudolinga ku mukolo oguliko abasumba, ne pulezidenti n'agulaba, ne batamunyega. Stella Nyanzi n'alaga mabeere ye, ne bamukwata. Babi gye wamujjukira we bamukwata n'omuwala mu mmotoka. Eh, Babi gye yali Yasula mu kkomera, naye nga balina Bamukwatamu, bamusiba. Definitely. N'emmotoka Aha, kyekugamba nti bali motoka. Ndiwaddemu okukoleramu kyenjagala. Kati wa NRM akunamye yakyayinaayina, tebamukutte nti no public nuisance, so nga ye muntu eyandibadde owekifaananyi ekirungi okukwatira ddala NRM. Government eva yegambe nti, "Bannange, yadde mutwagala, temufuuka basiru," naye basirise. Kyogamba teriyo minisita wa NRM yabirabye. Kyokka omwami oyo yeeyita kisa kya Mukama. Kyokka yeeyita kisa kya Mukama, ate ngaensonga enkulu nti wa NRM, bamumanyi, bamuwane ku ssente. Abantu Akolera ba NRM. NRM. Bafuuse ekirala, oba ngambe nti mufuuse ekirala, kubanga olaba ku Facebook okwo enkola gyokolamu emirimu yo, wandibanga oliwa Wa gundi. Nedda, nze just my take is I'm not for violence. NRM eyo giraba, yadde abantu bagivuma, teriimu buvuyo. So ekikwagiza NRM, toliwo muntu wa buvuyo? Saagalira ddala kavuyo. Era bwe babeerawo political party endala erimu emirembe ng'egiri mu NRM. UPC, UPC. UPC tekyaliwo. Gyeri ne maama wano yatugambye tuddeyo. Mama Miria. UPC yasigala mu theory. I want something established, omwana omwana wange kyanasangawo. DP bagi. DP yo mwagiwasa? Maja. Mwagiwasa. Kampuni bulijjo funa amagoba, zirina magi. Oba bulijjo branch ngeri walayi tekola amagoba ne mugiggalawo? Nedda, waliwo kye bayita merging mu economics, nti super power Total amerginga ne Shell, nga olaba Airtel yali Airtel Zain. Yali Zain. Ne merginga Zain ne Walidi ne zimerginga. Tokola Airtel. Eh. Okay, kale ekyo nkitegedde. Ate tugambe ki munnange? Eyawangula si yafuga. Tunagamba ki? Ani yawangula? Gyali yemanyi. Gwe nalonda ama nsuubira nti yaba awangudde. Lwaki gwe saalonda aba awangudde? Walonda ani? Anyway, kale tugende maaso.